Mukama tukulembere nga tutunulire ebigambo bino nga tutunulire omwaka omupya ogugenda okubaawo ekiro kya leero tukulembere so tuyigirize ku Yesu Kristo Mukama waffe amiina. Omulaga gwaffe ogw'omwaka guli nti Obwakabaka bwa Katonda bwe busooka. Olwaleero twagala okutunuulira ebigambo ebyo biva mu kusomesa kwa Yesu ku lusozi mu Matayo essuula ey'omukaaga. Njagala olabe ebikemo ebikutunuulidde bibiri mu ssuula eno. Ekisooka kye kikome eky'okusanyusa abalabi nga ly'essira ly'obulamu bwo. Atandika essuula ey'omukaaga ng'ayita abawuliriza okubeera abeerufu bye tukola si myerago. Birina okubeera nga biva mu mutima gwaffe. Guno omulembe gubeera nnyo mu bintu ebiri fake, ebitali bituufu, ebyokweraga. Mukama waffe atugamba nti twekuume obutakoleranga bikolwa byaffe eby'obutuukirivu mu maaso g'abantu balyoke balabe. Kubanga bwe munaakolanga bwe mutyo, temuweebwenga empeera okuva eri Kitammwe ali mu ggulu. So obulamu bwaffe bwakubeera nga si bwa myerago. Mu biseera bino bannaddiini bakola bingi okweraga. Era Yesu ensonga eno agisoomooza ng'ayogera eri abafalisaayo n'abamateeka. Baayagalanga nnyo okusessira ku bubonero obw'okungulu ne beerabira okufa ku mutima gwabwe. Yesu n'abayita abasirusiru, abaana b'emisota, n'abayita essalambwa. Abafalisaayo buli kiseera baali bagezaako okutega Yesu emitego naye buli mulundi babyesanga nga tebasobola kumwepimako. Ng'asoomooza nti obulamu bubeerenga bwerufu oleme kubeera nga oteekako akakokolo mu bulamu obwo. Ensonga eziwerako zajjayo abakkiriza mwe basobola okubeera nga bateekako obukookolo nga siba erufu. Agamba mu lunyo olusooka nti bw'ogabiranga abaavu teweefuuyiranga ng'ombe mu maaso go ng'abannanfuusi bwe bakola mu makuŋŋaaniro ne mu nguudo. Abantu babawa ekitiibwa. Mazima mbagamba nti baba bamaze okuweebwa empeera yaabwe. Naye ggwe bw'ogabiranga abaavu omukono gwo ogwa kkono gulemenga okumanya ogwaddyo kye gukola. Okugaba kw'okubeerenga kwa kyama, kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Obulamu obw'okufa ku balala busaanidde ate buva mu kubeera nti omuntu asanyukira ekisa kya Katonda erijja oli obulamu bwe. Mukama nga akuwadde ekisa kye naawe okiwa abalala, nga akugabiridde naawe ogabirira ku balala, naye si byakweraga. Bwe tuwa abantu tetubikola lwa kweraga. Ensonga ey'okubiri yakusaba. Kusaba atusoomooza okusaba kuleme okubeera okwekweraga. Era agamba bwe musabanga temubanga nga bannanfuusi kubanga baagala okusaba nga bamiridde mu makuŋŋaaniro ne ku mabbali g'enguudo abantu babalabe. Mazima mbagamba nti bamaze abo okuweebwa empeera yaabwe. Naye gwe bw'osabanga yingiranga mu kisenge ky'omunda omalenga okuggalawo olujjo olyoke osabe kitaawo ali mu kyama, kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Nammwe bwe musabanga temuddingananga mu bigambo ng'abamawanga bwe bakola kubanga balowooza nga banaawulirwa olw'ebigambo byabwe ebingi, kale temufaanana nga bo kubanga Kitammwe amanyi bye mwetaaga nga tennamusaba. So okusaba kwaffe tekubeera kwa myerago, kubeera kuva mu bulamu obwagala okutambula ne Mukama, obwogera ne Mukama. Ensonga ey'okusatu yakusonyiwa. Muntu yenna eyalokoka amanyi nti yasonyiwe era lwa kisa, n'olwekyo naye atambulira mu kusonyiwa abalala. Kyetuva tusaba otusonyiwe ebyonoono byaffe nga bwe tusonyiwa abatwonoona. Abakwonoona naawe basonyiwa. Esalo zo zibeera authentic, zibeera za mulamwa kubanga onoonya kusonyiibwa naawe otambulira mu kusonyiwa. Ensonga ey'okutaano yakusiiba. Okusiiba si kwakweraga. Tusiiba kubanga twagala okwongera okussa ebirowoozo byaffe Mukama. Si kweraga bwerazi. Kyava agamba nti bwe musiibanga temubeeranga bannanfuusa abalina amaaso ag'ennaku kubanga beeyonoona mu ndabika yaabwe abantu balyoke babalabe nga basiiba. Tetusiiba lwa myerago, tetusiiba batulabe. Tusiiba kubanga twagala okunyweza obulamu bwaffe ne Yesu. Ensonga ey'okutaano ya byanfuna gy'ayogerako nti omukkiriza omutuufu abeera n'amaaso ge nga gakulembeza Bwakabaka bwa Katonda. Kyava jjukiza temweterekeranga bintu ku nsi ebyonoonekera n'ennyenje n'obutalage n'ababbi kwe basimira ne babba, naye mweterekenga ebintu mu ggulu gye bitayonoonekera n'ennyenje newankubadde obutalage so n'ababbi gye batasimira gye bataabbira. Kubanga omuntu ebintu byo bibeera kubanga ebintu byo gye bibeera n'omutima gwo gye gubeera. Kale atugamba nti ebyenfuna bireme okubeera omulamu ogukulembedde
Obwakabaka bwa Katonda bubeere omulamu ogukulembedde tusobole okutambuza ebyenfuna nga biri ku mulamwa. Atujjukiza nti ebyenfuna binoonya okubeera Mukama w'obulamu bwaffe. Kyava agamba nti wali muntu asobola okuweereza Mukama n'aweereza n'ebyobugagga. Yesu atugamba nti obutuukirivu tebukoma ku byetukola ebirabika naye n'engeri gye tulowoozaamu. Era alaga nti obutuukirivu bwaffe butandikira ku mutima. Katonda kyakulowoozaako kisaanye okubeera nga kisinga abantu kye balowooza eri obulamu bwe bwo. Kale bwe tutabeera beerufu tuziyiza abantu okufuna ekisa kya Katonda. Yesu asomoza Abafalisaayo n'abagamba nti ziribasanga mmwe abawandiisi n'Abafalisaayo bannanfuusi, kubanga mwetoolola mu nnyanja ne ku lukalu okukyusa omuntu omu naye omugoberezi wammwe naye bw'amumala okumukyusa mumufuula omwana wa geyeena emirundi ebiri okusinga mmwe. Mubimpimpi ndi omutambula nga temutambulira mu bwerufu nga mukola bya sho abantu be mubuulira enjiri mubateeka buteesi mu mitego. Ekikomo ekyokubiri kyayogerako mu kitundu kyaffe kino kyekitemo kyekikomo ekyokweraliikirira ebintu bye tutasobola kukyusa. Agamba kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe ndi muli lyaki mulinywaki newankubadde omubiri gwammwe ndi mulyambala ki. Obulamu bwe temusinga mmere n'omubiri tegusinga byakwambala. Mulabe ennyonyi ez'omu bbanga nga tezisiga tezikungula tezikuŋŋaanyiza mu mawanika era kitamu ali mu ggulu aziriisa ezo. Mwe temusinga ennyezo. Ani mummwe bwe yeeraliikirira ayinza okweyongerako ku bukulu bw'akaseera bwena akaseera akamu. Mubimpimpi Mukama atugamba nti tutambulire tutwewale okutambulira mu kweraliikirira. Muno mwajja ebigambo bino ebyasatu mu esatu naye musooke munoonye Obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe ebyo byonna muli byongerwako. Eyo ogwo mulamwa ye lwe lunyiriri lw'omulamwa gwaffe ogw'omwaka guno nti twagala Obwakabaka bwa Katonda ebeerenga gwe mulamwa ogusinga obukulu mu bulamu bwaffe. Kale nga tuwuzika waliwo omwaka mu mwaka guno waliwo bye tutamanyi oba binaabeera bitya oba binaabeera bitya nga tetumanyi naye nga tetulina kutambulira mu kweraliikirira kubanga Katonda byonna abimanyi. Mark Twain lumu yagamba nti neeraliikidde ebintu bingi mu nsi ate nga neeraliikirira bwereere kubanga bye neeraliikirira tebyabaawo. Yesu agamba nti olina kitaawo mu ggulu amanyi bye wayiseemu omanyi by'oyitamu amanyi by'oyitamu ate amanyi n'ebyenkya n'ebyomwaka ogujja. Mwesige totambulira mu kweraliikirira bino Yesu byayogerako n'alyota atutuusa ku mulamwa gwaffe ogw'omwaka okukulembeza ng'Obwakabaka bwa Katonda. Tujja kwongera okwetegereza bye tujja okwongera okwetegereza wiiki ejja. Kale wiiki eno enjagala otambulire ebintu bisatu mu kitundu kyaffe kino ekya leero nga tugezaako okuyitamu okuwa ekifaananyi ekyawamu nga tetunagenda buziba mu ssuula eno. Ebintu bisatu by'oyagala okutwala. Ekisooka, totambulira mu kweraga. Beera mwerufu, bw'obeera olina obunafu tokukuta. Obukookolo bujje ku maaso, tetusobola kugenda mu maaso nga twambadde obukookolo. Bw'oba erawo embeera gy'oyitamu, tusituliganirewamu emigugu. So ekisooka totambulira mu kweraga, beera mwerufu. Ekyokubiri, kkiriza abantu beeyabye gy'oli. Kkiriza nti ekkanisa eringa ddwaliro, bw'osangamu omulwadde tewekwaekanga, terimu batuukirivu bokka. So engeri gyokka gisobola okusituliganangamu ng'abantu tebatambulira mu kwekwekakweka mu bukookolo kisibwa okuyamba omuntu gw'otomanyi nti mulwadde. Tosobola muwa ddagala nga tunategeera nti mulwadde. N'olwekyo tukkiriza abantu babeere beerufu mu makkati gaffe, tetubateeka mu mbeera ebeekwesa. Ekisembayo, bino ebikweraliikiriza byonna ng'oyingira omwaka omupya, tusaba obiwe Mukama. Obulamu bwo bulowoozeeko, beera n'entegeka z'omwaka, ekyo kya buntu okutegeka okulowooza ku mwaka gunaggwako biki bye njagala okutuukiriza, ebyo bya buntu. Naye tokkiriza kutambulira mu kweraliikirira kubanga Mukama akugambye nti obyenkya byabitegeera yekka yabirinako eddoboozi ery'enkomeredde. So totambulira mu kweraliikirira, tambulira mu kutegeka naye si mu kweraliikirira. Tugambye ebintu bibiri, totambulira mu kweraga ate totambulira mu kweraliikirira. Mukama akuwa omwaka ogwa 2024 omulungi okulembeze
Obwakabaka bwa Katonda.